أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Murinjira kuri zari bichu kumusambu katunyuzuma da Pale FM na tenja gala kuwaniza programu na mimi mbali special kwe wazemiri mjiosubu dokola kuna kumwale na wiki yona arodi tupasasi dabene vimanji mifunya alhamdulillahi rabbi alamin na kuzo mwezi zirumu wa mwezi kwa musambu mziri musambu mwezi kwa kumi alukumi na masatu mbunana na te tukumye uo new program member special egendo kubanga esose mwezi kwa figo na kwasha wal tuwayuzaliza mwenda kumala kwa mwezi kwa Ramadan tuwayuzaliza nama wakendo kumala kwa sitati unakuwalilo manyinti ya batani kila huo wabuka kalamba wabuka wachimuzika na mwenda wakenda maso mpola mpola tuwagama so ever alelenga kufanguiza tuwelenga fina tumala kwa nadalaba kuteku nsonge fana na betyo amani ya zia ya msa kakarunji na te ndi kupal chikumi musambu katanyuzi muenda na kuluwa mkaga tuwela ni program ya fe mimba li special matutunuli ya nama kujikanya ensonga za fe zenja ulo tukutu ya tuwa ngiru kwewa zenja kira wakuta kuwa uloku wanti ogenda masu na kugabelela si ugabelela program ene yukana ye program zona ezigende uloku wanti ziku igiriza owa okwe igiriza era n'okwebaza bonna oba Allah basobosiza ne mbaako nga kimina kyemuyigiddeko ku Pale eno ekyo kyaddeeyi nnyo. Allah tumusabe abeere nga akkiriza ate nayo agira akyagi ku muno gy'obusobozi obubeera ng'ekyali ku mayengo g'eggwanga lino Uganda. Ekyo kikulu. Tugenda kuba nga tutambula wano mu studio ndi ne Sheikh Mahmud Sebugwawo Kibaate wali tukile kwa tambla na ye ni mnafe Omar uja kwa tegetako wano mda shirika ntono tono insha Allah tuwelinga tukina maso msumu kwa fetu shatamba na guo tuwa kutanika kwa wali tu tuwati maputemi mpani kari Sheikh Kibaate njalo uzo kwa tuliza mnafe haba tuliza balongi nga ulijo na te assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Nga stunaba kusoma kugenda msumu guli njagala nanga kugatte dobozi lyange ku dobozi lyo okuyoza yoza bannaffe mwenna abamala kola Ramadan tusaba Allah akkirize Ramadan yammwe amin. Nina ekigambo kye nalabye olunaku lweggulo nga kyewuunyisa nti tubadde mu Ramadan ng'emizikiti tufunze naye mukubeera nti emizikiti tufunze olunaku lwajjo nasanze nga muzikiti gwe nasaaliddemu kama banga mayitirivu nga yejjuma yokka esoose kasooka gye Ramadan egwako nineewuunya nnyo naye waliwo omusajja omu omuwandiisi yawandiika obugambo butonotono obugambo obwo njagala bugamba bantu bano nga mbakubiriza bukubiriza ku bwo buyinza okubeera nga butuyambako yakozesa obugambo yagamba nti hadda ati masajid emizikiti gikakkanyeko kati ebyolwa abantu abadde bagijjuza naga nti emizikiti gikakkanyeko olwo abadde bagijjuza wakallati sufufu n'ennyiriri zikendedde yagamba ebigambo bino yabyogera oluvannyuma lwa Ramadan naga nti emizikiti gikakkanyeko si lwakuba nti gibadde ginyigirizibwa naye gikakkanyeko nti abantu bakyagijjuza nnyo n'ennyiriri zikendedde bwe yali agenda mu maaso yakozesa ebigambo ebiraliira ebyongera okukakasa ekyo n'agamba nti rujiati lmasahifu ila rufufi kurani zizizayo masagazo abantu tebakyakola ki tebakyagisoma naga nti si kyekyo kyokka kyokka naga nti muzikiti muno tibakiyati hunaka thullatun musigaddemu akabinja akatonyo jaalat fiha ramadanu daiman abo beyufudde nti buli kaseera bali mu ramanzaani kugamba abasigadde mizikiti bakyalabira ddala nti ramanzaani ekyagenda mu maaso n'agamba nti abo nno bo maswahifuhum la taarifu lgubaar kurani zaabwe tezimanyifuufu bazisoma n'agamba nti ya khutaahu min almasajidi taftakir
ibigere byawe buri kasera birwanira genda ku mizikiti na amaliriza anga agama tizadahum ramadhanu quwwatan fawqa quwwa ramadhani ebongede manyi ate oluvanyuma lwa manyi nasomete kali Allah rigama ulaika alladhina hadahum Allah fabihudahum iqtadi abonno bana basembyeyo bebonno Allah bayambye nabo wa ramadhani ne barungama ne kulokulungama kwabwe namwe kumwali kwatidde ekinjogeza ebigambo ebyo Mungu byali atuwa ramadhani yatuwe ensonga yatugamba tulina okubeera nga tumutya naye buli tufuluma mu ramadhani buli omu afuluma n'ebbaluwa eyo okutya Katonda era buli ffenna olunaku lwa Idi tuba tugikutte kakati bano baseeka Yahya baseeka gundi bamadamu gundi sibokka ne ba Mr. Peter madamu Josephine n'abalala bo babeerawo okusoma ebbaluwa eyo buli lunaku batya ebbaluwa babeera bagisoma balinda byokola ne bagamba nti sheeka kalungi daladala kwekyo kyokoze naawe wasiiba kati ensoma eyo basoma ebbaluwa eyo tugenda okutuwa ku ramadhani endala ng'oluusi ebbaluwa abantu bamala dogiyuza kuba antum shuhadaullahi fil ardi mwe bajulizi ba Allah kuno ku nsi kagamba Mungu agenda okuvunaana waggulu eri nti muddu wange mukusiba nali njagala ontye okutya kwali sukoma mu ramadhani nga bwetuufu abantu bajulira dda nti tewatya nole kinyala bakubiriza nti okusiba kukyagenda mu maaso ennaku omukaaga weziri ennaku enjeru weziri ennaku olwemmanda n'olwokuna weziri asobola okuzisiiba genda mu maaso n'okuzisiiba be bali abaayogeddwako mu bigambo by'omusajja oyo mu ngeri yemu n'okuyimirirako ekiro weekuli tekwakomye kutaraawe kyobola banga Abu Hurayra atugamba nti auswani khalili bithalath mukwano gwange kigambo khalili wekiwuliranga olwarabu lulimu ebigambo bingi mulimu swadiq mulimu zamir neeramu khalili neeramu habibu byonna bitegeeza mukwano naye khaliru oyo bwetuba twogera oluganda luli olusembayo olwewalako bwogamba nti abo gubasaza mukabu mukwano gubasaza mukabu akabu simanyi baba abatuliza abamu bakamanyi kawuka olaba amenvu wegaba nga gengedde nnyo waliwo obuuka obutono bwagala okufaanagana nga enswera naye nga tewenkana nswera butono nnyo bubeera okwo nga buzungazunga kama bategeeza nti omukwano gubasaza mukabu naye tekasalikamu enswa nnene amakulu nti olaba gubatuuka obasazisa mukabu omukwano gwabwe gwawala ye khalili era singa obisanga bitono nnyo Allah agamba nti wattakhadha Allahu Ibrahima khalilan naye Abu Hurayra atugamba nti auswani khalili bithalathi mukwano gwange yannaamira ebintu bisatu yali ategeeza nabbi ekisooka yamulaamira okubeera nga asaala rakaata yedduha ekyokubiri yamulaamira okusiibanga olwokuna olwemande n'ekyokusatu yamulaamiranga okusaalanga witiri ng'obudde tebunnabugamba nga tannaba kwebaka kati kwekyo ate Ibuni Abbas n'atugamba nti nabbi sa sallam yamugambanga nti asaale swala ya witiri ne bw'aba asadde erakeemu ekinjogeza ebyo byonna omulyango gwa ibaada guno bannange tegwakomye mu ramadhani kyenvudde mbozayozanga mbakubiriza ku nsonga eyo ku nsonga eyo sheikhe njikiza yonasaba ejumajjo khatibu wange yaleese ebigambo fene ebyali tuchallenginze kubanga kwekyo kyennyini kyogamba nti ibaada kubanga yagamba nti abantu tugamba nti tubadde mu training omuntu waba mu training aba ateyetegekera kwegamba ate okukola ebigenda okubanga bisingawo abaako n'ekirala kyeyetegekera abadde mu training naye tebasuubira omuntu abadde mu training agaa ate kati mwakigera kutuuka ate naga nti ate nze saakoze eki ŋŋenzeka kwebaka n'abuuza ebigambo bino tubadde abantu abadde basaddaaka mu ramadhani bebasaddaakira baavuddewo bebasaddaakira baavuddewo abwebali abantu babadde baleeta bafumba emmere ku mizikiti abagirya bo baafudde giteekeyo olabe anti kyekibuuzo kyenda tubuuze kyentegeeza nti oyo kakasa agiteekeyo butiisi alabe oba bagenzi ajja kulaba kyagaa nti mu training oyongera kussa mu nkono gandi kwenatuma ku maya ayinja kweyongeramu nnyo
era yali atwadde famu n'agamba nti abantu muze emmere ku mizikiti wakuba akaseera si ka lusoma ogwo naye bino byokka byetubadde tulina mulamanzaani era omwalimu mulala yatugambye ebigambo bisatu nayo kandigamba abantu tuleke tugende ku musomo guli yagamba nti kolagana n'abantu mu bintu bisatu ilam tanfahu fala tadurru bwoba togasizza kale tomukosa kuganda tujja mumugasa tomukosa olwo tusobole okutambula kuba twafulumye mu ssomero lyaffe lino lyogambye mu training yaffe nagandi ekyokubi ilam tufrihu fala tugdibuhu oba fala twazinuhu bwoba tomusanyuse kale tomunyiiza tomunakuwaza kasobola togenda kukola kimusanyusa nekyo n'okuwaza kireke omuleke awo ekisembayo n'agamba nti wa ilam tamdahu fala tadhumuhu bwoba tomwogereko birungi kati era tomuvuma tomunyeya bwoba oyagala training eyo tugiyitemu bulungi tutambule bwe tutyo naye fomula nungi okamaze fomula z'abamanyi ezo nzagalako kimu zituyisa mu mbeera singa tuba tuzikutte bulungi noza tujunfukese omukadde wa olukiko musanvuga tukizuula pale fe mulungi apuliriza tuli wano ku mimbali special obwetyo wetutambule tubadde tusobolako mu preambles ezo ate tusobole okuba nga tugenda mu maaso naye nga tugamba nti tugenda kuba nga omusomo gwaffe gukyali ku taklid pozi wekivundula otya taklid kitegeeza okwesiba ku muntu oba okwesiba ku nkola y'omuntu nga tofuddeeyo ye byakola yabijjawa gwokola bukozi gundi nalaba akola gundi bwakola ate gundi kasita agamba ate gundi kasita akola wali taklid awo nagenda okwetegereza era nga nziramu laba naddayo ku gundi kibuzo kye nagamba luli nti guno omusomo gwalabika nga gwali gwammwe gwa abawalimu kubanga abawalimu mmwe betuyigako betumala obayigako nenga nti seeka wange kiba ati yagamba bwati nti bwatyo bwe yansomesa kaakati ate bwojja noŋgamba nti simwesibaako kugamba nti n'omusajja yansomesa kino kyemba nkola bwe nti kaakati gwagujjira obusene guvamu eno mufe abasomi ne buddamu abawalimu gwabawalimu era n'abawalimu wansi balina bye baayogera byetugenda okusanga olwaleero nga bawalimu abaatukulembera era nabo balina bye bagamba bwalimu bannaabwe tujja nakulaba abasaanidde nti oyo bw'aba akoze taklid tuyinza omukkiriza naye olwaleero abawalimu kitukwatako nnyo obutakola taklid ndooza tusimbule nga tugamba nti waliwo ebintu bibiri byagala okufaanagana waliwo kituyita taklid nga kitegeeza ekyo ekyokugoberera bwekyo nabeera kituyita al ittibaahu okugoberera njawulo ki eri wakati w'ebigambo ebyo ebibiri ndooza kye kyasinga okuleeta obuzibu bwe tuba twogera ku kigambo taklid mu bawalimu bonna twakyogerako nti huwa al akhdhu biqawli al ghayri min ghayri ma'rifati dalili kwe kutwala oba kwekkola ebintu by'omuntu yenna nga toswaddeyo na mwoyo yadde okussaayo omulaka mu ngeri y'okwagala okumanya bujulizi ki bwakozesa ku bintu ebyo n'olwekyo eyo taklid naye kye tuyita ittiba okugoberera kuli taklid nakuyita kwesiba okwesiba ku kintu ate ittiba nkuyita kugoberera kye tuyita ittiba kwokubeera kukwata kkubo lyoyo gwogoberera n'okutunuulira okulamula kwaba yakozesa ng'ava mu bujulizi oba ng'ava mu kunyiikira kwe yakozesa okwo okusaanidde okugobererwa yenjawulo eriwo nti kiri taklid weesiba bwesibi ku bintu nakuwa ekyokulabirako baka nkikwongereko ekiyinza okufaanagana ng'ekyo nti nyinza okuba nga ndi musomesa naye nga nina ebyange byenkola ng'omuntu naye olw'okuba yahya wammatira wammatira gwe toyinza kulabayo kirala kyonna bula buli kyenkola oyagala okikole ekyo kyetusanga ennyo mu masomero ng'omusomesa bw'abeera asomesa akololamu
oba asomesa aina ebigambo byabuuza twalina omusajja yatusomesanga nga twali bato nga tuli mu primary leoza mpito P3 naye nga abuuza is that okay is that okay kakati abaana abagezaako mokalada n'oluzungu lwe baalina olutono bagamba nti bizidaaloke etaklidi ogiraba ekizibu kyereeta otuuka n'okukalada kyotomanyi na muntu kyayogedde gwe n'ogoberera n'owesooko kyesibe kyobola nti wakyogeddeko nti mu bawalimu nti omwalimu olina okweyisa obulungi n'okukola obulungi olw'ensonga nti abagenda okugoberera abalala betugenda okulaba wansi eno balina okubayira nti ne baba tebatutte bujulizi bwetunaaba tukkirizaako wansi eno oteekeddwa okubanga byokoze birungi kubanga obeera kyakulabirako eri abantu kati mu ngeri eyo bajja kuva mu kifaananyi kyo wadde banaabiramu kalirino olw'obutamanya bujulizi bajjulukuke bafuuke abagoberezi abagoberera by'ogamba kyetuvudde twawula wakati wa taklidi ne itibaru tukwataganye bulungi n'olwekyo taklidi kyoba olaba nga Allah yajyogerako ng'akulaga nti bw'oba osomye Allah agamba nti ittakhadhu ahbarahum wa ruhubanahum arubaba min dunillah kati omuntu yenna akola taklidi tafaayo era kyobola mu hadithi eno aya eno Allah nabi saa sallama yali agisoma nagamba nti ittakhadhu ahbarahum wa ruhubanahum arubaba min dunillah omusajja omuyudaaya nagamba nabi saa sallama ti lasina naabuduhum faabwe situkola ki tetubasinza kuba aya egamba nti baddira abasosodooti baabwe ne bakabona baabwe nabo ne babafuula katonda mu kifo kya katonda omusosodooti bwawulira ebyo kuba yali amanyi oluwarabu yali muyudaaya nagamba nti ya muhammad lasina naabuduhum abantu abo b'otugamba ffe situkola ki tetubasinza nabi saa sallama namugamba nti kyetutegeeza n'ekyo ye takliri wano wejjira alaisu yuharimuna ma ahala llahu fatuharimunahu wa yuhaliluna ma harama llahu fatuhalilunahu ala bala amugamba nti abo bakama bammwe tebakkiriza ekyo allah kyeyagaana nammwe nemukikkiriza ate ne bagaana allah kyeyakkiriza nammwe nemukigaana naga nti ekyo tukikola baba bakitugaanye fekikulu bukasa batugamba naga nti dhalika ibadatuhum oko kwe kubasinza kati taklidi weeri we wano nti oli agambye oba agaanye allah kyeyakkiriza tutandisa ogugatta ne guli ogwakulembera oli agaanye allah kyeyakkiriza ye aba amaze okuteekawo kati gwe yahya azze okugoberera ekyo tobuuzizza yakijjawa tofuddeyo nakumanya tonoonyereza sirimba noonyereza ndi mustami kati tujja kukusanga eno kale tonoonyereza tokoze eki batugamba nti oyo mukhalidu kati agambe nti oba oleesa obuzibu byebiri bye twayogerako bye bakuganya okulya bye bakuganya okuwasa bye bakuganya okunywa bye bakuganya okukola ki olina kumanya ani yabigaana ne wabeera tonyweza bujulizi bungi nnyo naye kumanya katonda yabigaana oba katonda yabikkiriza olwo ojja kubeera ng'owonye taklidi kati ekyo kyekino kyogamba qaalu wajadna abaana twasanga bataata nga bakola mungu kyabuza ti awalau kaana abaohum ne bakubadde bataata baabwe la yaqiluuna shaian baali tebalina kye bamanyi ku nsonga eyo olabye bulungi kati kikwetaagisa nti gwagenda okukola ekintu kikukakasaako okumanya minhuna wano wennyini we watutuma ffe ng'abaisiraamu ogenda okusala amagezi gonna aganoonya okumanya tuyige buli kyoba ogenda okukola kyonna obeere ng'okikola edda waliwo ekitabo bakiyita nga zubadu kikyaliyogambaeddaekiyita edda nti tetukyakisoma naye ng'ekitabo kyalimu ebigambo birungi ekigambo kyakitabo kyo kyalimu akalayini nga kategeeza nti omuntu yenna akola omulimu bighayri ilmi amaluhu mardudatun
لم تقبل وعامل بعمل بغير علمي أعماله مردودة لم تقبل كارن نوي أي ريجو ويري زيكو بيريم kazi nzima nule utajaga kare noyo akoro umulimu kare noyo akoro umulimu na yenga kukori la mungiri yobu tamanya wabula nga yesibye wesibye kumulimu ogu bomubuzo wae ruwache ogu kora nze nasanga bakora nziguni nalaba akora na yenga tamanyi ruwachi kare mnomuto wengiri yeyo ahamalu humarududatun lan tukubali ekiso message yaka hii nyako abakadde baffe abasingo okusoma abasoma nnyo zubadweyo obuntu obwo babumanyi nnyo irabo munnyonyola kati awo taklid evuddeyo bulungi abeera agitegedde bulungi nnyo nolwekyo nti taklid si nnungi n'okusingira ddala ku muntu amanyi buli lw'olabanga munno ng'alina kyakoze gwe ng'alina ky'omanyi togenda bugenzi wabula genda obeerenga weetegereza era olonye waawe yajja ekigambo ekyo obeerenga okigoberera naye omuntu atamanyi gwe twaba tuliko omuntu atamanyi atalina busobozi bunyiikira kubanga takliidi ku muntu kwogera mwali omuntu asobola okusoma ebitabo omuntu asobola okumanya omuntu asobola okwetegereza oyo talinayo lunaku nalumu lwakkirizibwa kukola takliidi era mu ngeri y'emu naawe atamanyi mu ngeri y'emu naawe atamanyi olw'okuba alina kye wakallada tokkirizibwa ate kukiyimirirako obwe no bwe buzibu obunene nnyo bwe tulina wano olwaleero oza kansoke nzigyeyo kano tujja okukitangaza obulungi nti omuntu yenna nga tamanyi ng'era tali mu ddaala lya kunoonyereza era tali mu ddaala lya kunyiikira nnyo kubanga tabisobola oyo akkirizibwa okukola takliidi naye gwagenda okukolako takliidi gwagenda okukoppa kankozesa olulimi olwo gwagenda okukoppa oba okwesibako ateekeddwa okubeera nga amanyiddwa nkiddamu ateekeddwa okubeera nga amanyiddwa mwaba abasobola okusoma n'okunoonyereza n'okwogera amazima seka kalungi owangi bw'oba oyagala okukoppa oba oyagala okwesiba ku muntu si buli eyaze n'ayimirira muzikiti si buli eyasibye ekitambaala si buli eyazze ng'akutta ebitabo ebingi si buli asinga okwogera wabula gw'oyagala omala kutunuulira abaffe oyo ya asaanidde n'ebisaanyizo bye biri wano wammanga egamba lyakula minzaani ye kati gwe nze njijjawo ina niko giteekaawo nnaniko olina kusooka kumanya nti omusajja oyo muyivu oba asomye tubuuza omanyi gye nasomera okumanyayo si ensonga naye waliwo ebintu ebiteekweka mu nsi omugagga tomanya gye yajja ssente naye era zirabika n'omuyivu tekikwetaagisa kumanya gye yajja irimu naddala gwe haami gwe twogerako gwe atalina ky'omanyi era gwe atalina ky'omanyi kinaata yagala okutuukako tokkirizibwa ate kugenda ku ekyo kyewakozeeko takliidi kyeweesibyeko ofuuke omwalimu waakyo awaliwo obuzibu bungi mu community yaffe y'obusiraamu omusajja ejja n'afuna ekintu kimu nja kukubira ekifaananyi kitono bajja ne beesemesa aya oba hadithi hadith balighu anni walau aya hadithi ntuufu teina mutawaana gwonna naye gwe agenda okubalaga sooka omanye ekyogenda okubalaga okisobola oba tokisobola aya yange ngitegereza mwalimu ajinsomeseza ngenda kugibalaga ogitegedde wabula ogifunye bufunyi gwe n'ofunamu kyo kyosobola kukozesa naye tosobola ginnyonnyola ebyo ebizibu ebingi ennyo byosanga nti abantu abayimirira ku bituuti oba abantu ab'engeri ngeri bayimirira ku bituuti oba bayimirira mu nkuŋŋaana oba luddawa n'asoma ebintu byasomye byalibadde ebituufu naye olw'okuba nti mukallidu
Oroku wati mukallidu ebintu a munjogere nyangu ndo zwali kuitwa ali kushako kusula. Omaitu ulinyo anga tulwagala nyi. Ndi olumpegera, ontegede. Olutegede. Oroku wati mukusuzi. Yachikwata mungeri ya kusula bukusuzi. Bukusu. Bukusu. Tasobola kuchinyonyolera. Kati mungeri yeyo je tugamba nti mukallidu takirizibwa kugenda kunyonyola lya kallada na ddala ngatamanyi walolalere Uganda wetuli community ya feje tulina ebitundu nsambu mbitano kuchikumi webitabira chinana na mukalliduna ziri biri za kumachia program Mimbali Special kitulimo nini Sheikh Mahmudu Kibate tugenze mku kallada chikamba chino chabuli dwando zo luga chabulo bo luganda oluganda olushufu ncha ncha kugamba bulunnyonyola oluga lutufu nga lubula nga rudduka nga rudduka wajo manje oluganda ruli oluganda kuta isa ande sho ruangi naye akitageza nje nakise mbade kise kukusula nti okwata ebintu bukusu ku muntu norecho ekigambo ekyomula nti aleteddwa bwe kitwa twakirese bwe nti kikibuzo kiwabuziza ku mwalimu oba omumanyi oba omuntu asobola okunoonyereza takliru takirizo nze bwendeeta ensonga Yahya Dayoji Somi osobola okuyimirira osobola ogikolera nga weewo kino kiyamba ffe abawalimu olwaleero obuteesibwa ku bintu bye twawulidde kibaataayogera wano kiyamba ffe abawalimu olwaleero obutadda mu kulwanagana na kibaata nti yayogedde ebitategeerekeka genda obisome bw'omala okubisoma n'obitegeera osobola omuyita oba osobola okugenda n'olongoosa ekyetaagisa ekyo nkisanze nnyo nti oluusi osanga nti waliwo ebiba biyise ku mpewo nga kuno ng'omu bawalimu yeesizza ensonga awali muno kibatwalira obudde buwanvu mu lyombo lw'ekyo gw'omwalimu asobola okunoonyereza bw'omala okifuna genda olabe bulabi yakyogeddi genda olabe bulabi yakyogeddi omugere nti wayi wagambye bw'oti naye okusiira wennoonyereza n'okusoma kuno kiri bwe kiti ne bwe kiti tokallada kukitwala ate tokireka bulisi wabula ono ye owa bulijjo kyekiri kye nagambye nti yono wabulijjo atamanyi byasomyeko atasobola kusoma ye ayina ensonga bbiri ensonga esooka kumanya gwajjako gwateekeddwa kujjako wali omuntu bimu ku bintu byaleesa ilmul hadith tuyita ilmul rijal okumanya embeera z'abantu twogera ku muntu tikalungi mutabani wa gundi mutabani wa gundi mutabani wa gundi mutabani wa gundi yazaalibwa omwaka weguti yasoma bwati nasomera egi neegi neegindi naye omusajja oyo wa mazima nitumanye omuntu gwe twogerako oba omusajja oyo awaayiriza nnyo nitumanye nekitumugyako ebintu bye oba omusajja oyo yeeyisa bwati kakati gwe olwaleero mukallidu gwe atalina buyivu ekisookerabo kyolina okumanya kumanya ani gw'oyagala okubeera nti okwata byagambye lwomala okumanya omuntu oyo totula butuuzi mu kidaala totula butuuzi mu muzikiti kugandi biyagambye osooka kumanya gw'oyagala kujjako irimu kakati baatugambanga luli nti samulana rijala kuno ntubuulire baani ababawadde ebigambo bino kubanga ffe eno muhadithi tugamba nti man asnada fakad bari'a bw'owesigamya amawulire gy'ogajje ng'oba omaze okuwona oba ga bulimba oba amatuufu naye ng'ogesigamiza gy'okoze eki gy'ogajje nti za amawulire ngajje ku Yahya kalungi aŋŋambye bw'ati ne bw'ati ne bw'ati nolwekyo gw'ayagala okukalada ekyo kimu ekyokubiri kwoyo ayagala okukalada naddala oyo atamanyi by'okozeeko takiriri tokkirizibwa genda kutandika kugamba nti gw'obisomesa obidifeninga n'obidifeninga mungeri gy'otasobolamu lumu nawulira omusajja nga bamugambye ebigambo byayirimu ye kyo ekituufu yali mukallidu era yali asaanire n'okukallada naye mu mbeera efaanana bw'etyo yayimirira we yayimirira naganiza okusinzira ku bino byennina dokita fulani ne dokita fulani abo tebalina makulu
Chiba yonu na chiba manjina akamu. Kakati. Nga nebya ayina tashobola bidifendinga. Nolecho mngiri farana wetio. Mukallidu. Echo sibo tekedua okubeda ngove. Ndabanga adayo kuzivunula yange. Igambe itia. Igamba nti jino. Emisomo. Jabu walimu. Atenga zisala kulikama mustami ina vange. Anuwa mustami kukumari sili. Kumanga, kaso otanikuwa kwenye nilagandi. We awuliriza muno cha asomeseza. Otekwa kubanga na awe. At least oli kudali eyenkana obe eri gomeriza. Eri oli ayogedde. Ye mwalimu. Nituogela kukuna atayina chari. Kikuwa ina kusoka kumanya. Baanibu ya galo kujia kwa yu. Mjangobu uze. Kwa ufobuzi wetu ina. Tumela umu mizikiti, wamu bifabio na. Awali mwini mnajia. Najia na yuta wabye, mifitaswari jena isoma. Kakani sinza kwa ulamu ya kalade, huwa ya kusude, wati ya kusude. Kati nzo obuzi wa alu. Obari wa maro kusomela. Buliruda wa. Gwe yahi ya buza. Ah, nioyo. Ndiwe shibati. Ah, wanga alina wa. Asomiati ya. Luachatu gani. Gwe bino vyo buza, tomibuza mwari mwoyu. Bibuze marala, ama mumanyi. Bana ama mumanyi, bana amaro kubwe. Oyo, nonsano moja kwa ilimu. Kwata yari na. Andi, ompe mirimu ejitali jange. Yo. Kumanga ni ntude mudalasa. Eno dini yo. Ntude mudalasa. Omwari mwanga asomeseza. Amazo kunusomesa. Ateka di ngandi na hiyo kale kubitu wala kamaloku okunonyeleza chifatu ya sumira wa bilani ya ita uo yali hivu gerele yali wadilisa yali seke chucheta agisiza dara nyo kakati yao yuwa vigenze kupeji ya mwalimu siku mzi mustamio echeo mwalimu choto wakimazeda gwe mustamio ulino kumanya na mazima gomu tukitaka kumanya diya sumira tiyo misaji yuwa mazima buza biya kona gana kona vo. Kakati awo ndawa ogenda kunteka kumuntu omu mwalimu wange owo kuchalo kwa gwe nisubo kwete gerize bange yu na nebo ndeka ngo igase wa mu haa owo ogenda kuntabula nitoja kutabuka nitoja kutabuka gwe salawoma nyeti ngena kwa kaburari yu katipetuba de sagada nyoko ogena vingine tuba de nyo muramanzani abantubanji wabade batu sindikira ama simu batu kubira masimu batu sindikia meseji olusi nga batu wana konga na abala batu vuma na abala nga wajida abala batu bivavumira mofe chichesi batu usa kwa hecho echi batu usa adeta abako lebyo siwa walimu abako lebyo siwa walimu ila abako lebyo mkaliduna benjine ya kala do muntu bamu jia kuchilala avumo ono alese cha atalina titalina cha amanyi alese cha atakalada uunjagaru manyi kati ate guavuma alese cha atakalada guavuma tamanyi wa ayimiride aleno negwe yesi yeko na ye tamanyi wa ayimiride ugugwe mulimu guwa mustana uye kumanya mwalimu we ya mwalimu ononti alhamdulillah ya soma hawe kole vini mwedi nona habi soma wati nati ntege de katinja gira nibiana haba nyonyo de nisimu matide kangene matirori taye tukene maso ndoza tufunie cha hukumu taklidi abafu taklidi ya kiliziwa kova tekiliziwa taklidi uliku wade kumukallidu ani atekedua kula taklidi ani atatekedua netumanyaki atekedua atatekedua omwalimu omumanyi mwono wa alete nisonga jino nyelizi netukirizi kanyati atamanyi gwecho ino kora kubuza kumanyaba wali mochi omanyaba ono jako ilimu na chichi nore neka tunatu gana kufuku mtaklidi kasa wajuli taklidi era mwetia taklidi erimwe miteke ibiri jitinzo kutunurida omuteko ugumu gwe kukwatagana mbyenzikiriza mu aqida nemu jimanyiddo mu dini bibi darura ngeswala ngala akazayo ngenkolagana ngokufumbiriganwa ngebya haramu ngobubbi ngazina ngokuwasa nebirala
ebyo byonna tebyetaaga mu takalidi. Ebyo tebyetaaga mu takalidi. Ebyo olina kumanya wawe ebiva. Kubeere nga tosobodde kusoma bujulizi naye omwalimu w'omubuuza oba omwalimu w'akubuulira. Eky'omukisa omulungi ebifaanana bwebityo, bwalimu baffe batubuulidde nnyo mu byo. Era tubadde tusubiraamu nnyo buzibu. N'ekyo maulama bi ijimaai ululama beegatta nti ebikwatagana fi ddiini biddaruura. Tujja tugamba nti nze naye Sekakibaate ng'asala dhuhuri era akabbiri, nange ngenda kusala era akabbiri. Oteekeddwa okumanya nsonga ya musaliza era akabbiri ebadde mu lugendo. Buli obeera nga toli mu lugendo ne magamba nti baagisazeeko, ky'ova olaba kyekiri kye nakuleetera. Abajja eri nabbi sallallahu alayhi wa sallam ne babuuza nti ya Rasulallah akusulati swala, babuuza ensonga. Walam yuqallidu, ate nga gwe waliko eri nabbi sallallahu alayhi wa sallam naye babuuza ensonga nti wai eswala esaliddwako oba weerabidde. Kati naawe bw'olaba Kibaate ng'asadde era akabbiri newankubadde nga muwalimu ogwakkiriza okukallada naye nga kino ky'oliko maarufu min addiini biddaruura kimanyiddwa mu ddiini, omugaa nti waise bulijjo tusaala laakannya ye nga leero ndabyosaala bbiri weerabidde kiki? Waliwo ebyetaagisa okubeera nti ebyo birimanyiddwa bwe bityo aqiida, ebyo byo tebiri mu takdiri. Eyo ensonga esooka, ekyo kitegerekese bulungi. Nkiddamu nti takliri tujawulamu, okulamula kwayo kwawulamu emiteeko ebiri. Ogusooka nti waliwo ebintu ebikwatagana n'enzikiriza y'eddiini, tokallada bukallazi nti nalabye Sekakibaate agenze ne bamusiba akakomo ku mukono. Ebyo by'obuziseeka ne baatugamba akakomo si kalungi, gwe watusomesa n'otusomesa ate gwe ndaba okataddeko kuba nabwali mbakyuka oluusi, ate gwe ndaba okataddeko kiki? Ebyo ebirimu omuli ebya haramu ng'obwenzi, ng'obubbi, kufumbirwa, swala, kusiiba. Tusanga mutu ng'asibika ennaku ssatu mu Ramadan n'ogamba nti amazeeyo. Nti ennaku ssatu babisomesaako eddeeyo buli lumu kkumi kkumi nti amazeeyo. Awo olina okubuuza lwaki akubuulira n'ensonga lwaki akikoze. Takliri tekkirizibwamu ku takliri gye tusoose. Ekyokubiri ekiri masaili faraiya, ono wali bizibu. Amasala agaawukanibwamu ng'okulamula kw'ebintu ebimu oba obirimu ebyetaaga okubeera nti byakunyiikira, ebyo nno byebyetaaga okubeera nga byetegerezebwa ebyo byebiyingibwamu takliri naddalirwa awamu nnansi. Omusajja nti Seka yatugambye nti omuntu bw'akola bw'atikiriwa ekiti, ate newalo na yatugambye bw'akola bw'atikiriwa ekiti, kati ogamba kati kankuba ekyokulabirako olwaleero. Kirimu ebigambo bingi naye oyinza n'okusanga abantu kibafudde abaagala okuvaako, baagala okujja bannaabwe mu busiraamu. Batya twamaze okusiba Ramadan yawedde mashaallah, olwaleero lwa mukaaga. Gwe wenyini ogambye nti waliwo abamalirizaayo olwaleero. Waliyo n'abatamalirizaayo olwaleero siwe guli ng'abatamaliriza y'olwaliiro bonna baatandikira kumu, baatandika ku mmande. Olina agandi zola omukaaga ngenda dubuuka. Omuna n'agamba zola omukaaga sigenda dubuuka. Kati gwe mwalimu tokkirizibwa kallada mwalimu munno ku lwa mukaaga luno. Genda okole ejitihadi. Genda osome ebitabo. Omatire ogambe nti olw'omukaaga mbikoze eki? Nfuddeko. Oba olw'omukaaga ndisigaddeko kubanga si kipya nti abaali webaatukulembera bakiyimirirako era nebakyawukanamu. Ekyo asulu ya ddiini. Kaakati gwe ate mukallidu, gwe atalina irimu, gwe kkiriziganya nti ogumye n'omwalimu ono eyagenze nakyo ataagenze nakyo. Naye kyenjagalamu ekikulu nti ezo masala faraiya gaki si asulu min addiini, nti kikolo kya ddiini, kubanga bombiri tekuli ava mu ki? Mu busiraamu. Toyinza kugamba nti sigenda kwogera na kalungi, sigenda mubuuza, sigenda siriddayo okusaalya mabega we. Lwaki yasiiba lwa mukaaga? Oba lwaki teyasiiba lwa mukaaga? Kakati ekyo kyetukugamba nti olwaliwo omwalimu, gwe omwalimu munnanga ali eyo bw'otukubuza lwaki tosiiba lwa mukaaga n'ogamba nti Kibaate yagamba oba kyoyogedde tokimanyi. Naye gamba nti nagenze okusoma nensanga obujulizi buno na buno ne bungamba tolusiiba.
noli nena akuwa mwwe mutambuli autuwali wumparana yunda mm. Wawura gwe mukallidu gwe uruwari na kalla na guwa gama ni sekachibati ya tushomira chino nienzi mumbatifu mwangu no kushuma kwa sekachibati na matila chino na matila kunshonge kwa ye mwesi na mwetu mwenye shikunjambu siramu yepoeta na jiraba nevu kati taklidi eno kubipe mshomura ukujua mutumu siramu falano kallidu abadan nekumita shomura kujua mutumu siramu tushomura ukukallada nienga haba kallada mwira awamu nansi bada abantu wababu lijo sisi mwari mwiyahia kuvei na akula taklidi nga asawura mwini yogena ni yeso mira yeso nga wachiti misele yisingo mungi wetuma tugeza ako kusoma tutiro kugamati soma chitu gamba kona cho hili ni ugamba digena mchitabu gundi oba chitabu gundi hivi unga adabanga biyabo walimu yee biyabo walimu na yee biba biba yambako kukumena ati nabo bete geleza enso ngeno so norecho mungiri ya yofuku mtaklete yone tubelanga tukiriziganya na yo nti ee chigambu chino eshi nyonyo dena eshi bundu no ganti okusula okusula chi okay kari kakati natugende mkumu la Kongo wadot wa hukumu ya taklidi tukiriziganyiza era njala kwebaza batuliriza na darabu tugubiriza omusama guno murungi na ye mkulu nyo era nga buwabuzi echi uzo ntisugu abo walimu mbira na nchachiriko abo walimu tukiriziganya na bo ntigu abo nieto ina teli yomu walimu asomesa mwalimu mneka buliruwa guleka na uguito guwabu ila nao bajia kuleta ikizibu ni choku satu awali msiri waliso mzibu obungi mbama luku somesa boni bagenda bano wa mukalliduna iye wabaya kuata mwalimu we chia kuata no mwalimu we chitu wakana tumanyiti ugobo wa mwalimu wa mwesiga ni magenda kuyomba na muno chima leche no kuyomba ni banabe walu uli zeda nanti wali mwalimu uli taina cha manyimu osi taina cha kula songa na imu mtu nolezo uroku wanti abu wali mbaso mesaba antubano tuino kubeda nga wanatu batambuliza wamu ulada nga tuke maso tuwa gara kumaliviza muso mugu nukubanga abantu banji bayinza gute gedele ino je gugwe lako taklidi ya limai miteke wili walua mteko gukirizi kwa iranga gumuru unji nyo tuwa gugede kika tone mariga neka tuchigazieko ntio mteko gugukirizi kwa gukirizi kwa kuyo alaajiza anil ijtihad atasobola kunyikira kutuwa gede kwa atali mwalimu doza pacho gede kitu wansonga chili anahu lam yakdiru ala tawasuli ila lhukumi shari'i binafsihi tasobola kutuka kuramura tainabu nyiki tainabu sobozi butuka kuramura butuka kumanya kuramura falam yabuka amamahu illa alittiba' man yurshiduhu min ahli nadhar wal ijtihad gataina yukisigadde jari okujja kechi wakisigadde kubera ati agemeri omwalimu anamuyambako okumulagirira ekyo kyateekeddwa okumanya abeerenga akikola oyo nabira nti akkirizibwa oyo gwe twayogeddeko nti yakyasinga obungi mu Uganda wano sagala nyo kwogera context za nsi ndala mu Uganda wano omuntu abantu abatamanyi abatundi obutuliza bwali mu kibagambi be bangi niyo olutalo lwange nabo kye luli oluliwo nti ekyo tekimu mutawaana si lutalo mutawaana obutakkaanya abo nabwo nti okulongoosa kwange n'obutakkaanya bwange buli kugamba nti olwaliro omwalimu ono bw'amala okusomesa ensonga eno zekibaati n'enjimatira kiki ekinvumya omwalimu omulala eyasomesezza etakwatagana neeyo nga tagamye nti eswala ziri mwenda wabula amasala gatunyonyodeko besoka zatunyonyodeko ziri ensonga ezo zo ziri farii tatafarau za matabi oba kyenjagala okutuukako kigamba nti abwalimu basoma buli omu naabeerako kyaba amatidde mu masala n'agaleeta bano bamukalliduna ne bagakwata buli omu naakwata kyeyafunye ku mwalimu ate ne babeera bakambwe ennyo kuki okutuuka okugoba n'omwalimu mu muzikiti nti ki oyo tatusomesa byatusomesa bifu oyo tayimirira wano era n'osanga n'omulala nga ye baamuteekawo nga ye mulimu gwe gwakusitula kusitula ki kusitula seeka gwaki tasomeseza ebifu
bwasome sabwati mu musitule era nosanga no muzikiti nga bantu basobola oguddukamu naye ekisanyusamu kiri kimu nti ogwo gwawo bw'osomesezaawo bwe kye batalowooza balowooza nti ekyokyokka kye kiriyo omunsi bakusitula busituzi. Eyo nsonga yange nti gwe mukallidwa olwaleero tolina buyinza bukutuusa ku siteegi esitula muntu ng'omusitulira ku kyewakwata ku mwalimu omulala bwe bunaakya ku maky olwo n'akunyonyola ng'omwalimu omulala era weyakifunira obubi. Kyekiri kye nakuleetera n'ekugamba nti abawalimu bano abaatukulembera ba Shafii ba Abu Hanifa ba Maliki ba Ahmad bun Hambali ba Auza'i ba Nakha'i ba Dauda Zahir tebaawukanangako apaana kubanga tebatuulangako ku mmeeza emu bonna bonna nti baatudde ku mmeeza emu ne boogera ku masala ne baawukana. Nekino bwojja okukisanga olwaleero tusobola okutuula kibaate nesomeseza enakasongola guni n'asomeseza enakaseke omulala n'asomeseza ebijeera naye buli omu n'asomesa okusinira bwe yasomye mu bitabu kaakati gwe n'ojja n'ogamba nti ono byasomeseza bifu tetutuddeeko wamu era singa tuba tutuddewo mujja kusanga tusobola okukkaanya ku nsonga emu fena tuvayo n'ensonga emu n'olwekyo kyekyo kyengezaako okutegeeza abantu baffe babeere nga bakitegeera bulungi n'olwekyo takiridi ekkirizibwako oyo atamanyi naye tekukkirizibwa kulumba mulala muvuma n'olwo takiridi muharamu eri haramu etakkirizibwa erimu emiteeko esatu ekisooka yeeyo al awwal ma tadammana al i'rab amma anzala allahu wa adam al iltifat ilayhi كتقليد الآباء والرؤساء مطلقا تقليد يبيرانغ يرمو اتاكيريزي ويسوكو متكو غسوكا ييو ايو كويرانت يرمو كوبيا دراكو متكا الله سبحانه وتعالى اوبو كوبا كويري الله بيكيريزا اومو يو غوبيري ندوزا ياما كوليمبزي اومو يو غوبيري ندوزا ياما كدبوشي بغامبا وجدنا آباءنا كذلك يفعلون تواسانغا باتاتا ويباكولا ايو تاكيريزي وا haa fewafi tukola wetu ti fe mfamire ya fewetu ti wetu kola fe mguanga ya fewetu ti wetu kola eyo yote kiriziwa mutulakan eyo kubiri attaklidi man la yu'lamu almukbala ya alamu almukallidu anahu ahlu li akhzi kawlihi okubeera ngwe gwe mukallidu otwala omuntu oyo gye ebigambo by'omuntu nga siyo oyo asaanidde okugibwako ebigambo siyo yasaanidde okugibwa banaye kino ekintu kyogerako naye kijo ekiri omuntu nawe olina gwomanyiroga nti gundi oyo olinagaa banaye nze siriseeka naye batugamba bwe bati naawe omuntu atudde muziki agambe siriseeka naye batugamba bwe bati n'okalada oyo olinagamba nti banaye nze siri dokita naye ngenda kulongoosa gweoyinza okgendayo kiba kizibu tubeera amazima nawe banne nze siri dereeva naye mutuule mbavuge ne mutuula kyobola bati buli abata bino ebitabuebyogera tuyogera mu ngeri etiisakisa nti ebitabu bino ebyobusiraamu byolaba baseeka bamukalliduuna banyigiriza baseeka batya be banyigiriza baseeka olwa bino nze siri seeka naye nawulira bagamba baseeka ne badda ebbali nyinza okuwa ekifaananyi ekyangu nti eringa motoka kondakita yalaba emotoka ng'etambula n'alaba ddereeva ng'anyenyanyanya ekintu ekiwanvu bwe yalaba ddereeva ng'anye kati ddereeva bwe yasumagiramu ng'abasaabaze baagala genda kondakita n'ajja n'anyenyanyanya ekintu ekiwanvu emotoka n'eteguka yejiya kati kondakita n'agenda ng'atandika okutereeza naye eyo gyeyalaga olwokuba byali akola yali tabimanyi yatomera emotoka z'abantu nakatukyasasula motoka ezi yatomera nakatukyasasula motoka ezo ziyatomera lwaki nti n'olwekyo okukalada kuno kasita okalada n'ojja ku muntu la yalamu almukallid annahu ahlu lakhdi annahu ahlu li akhdi kawlihi nga tomanyi nti ono yateekeddwa okugibwako ebigambo bye sangu meta jengosa yokka eyannemye kale genda mu maaso olina kubuuza owaye kalungi kankubuuza ekibuuzo kimu njala kugera mulira jenga tuna kumbuuza
nti reality yacho mu madarasa gafu ba mizikiri gafu ba unaje tubera omwalimu ajja assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kakati agenda tusomesa seka kibadala laba tutuma butuni kakati nze ewuddo kumubuza tomubuza ye yasomera ja mbiza zifana zitya olwisi bamusindisi na busindisi bijja wafu mba mustami hii nafi lwa kubanti robo de betuina butono okay ni naba tusomesa kino neo wa imogu numuangu si gwewe ka omuizi gwe ino kubuza nawe ya hayo mtu kwa ino kutule kero tusho meso ino mbuza hako nga mazo kuhulida vya somese za gama chibata agenda kusomesa nakasajia nye chibata nakasajia agenda kusomesa imamu we nakasajia alese chibata haina kusoka kumanya chibata yeso maato nama na masajia wazungu abatu singu agama abate kateke mito le mundooza yao mbuba ganti agenda kupresentinga ya hayo Yahya alina masters mu kintu gundi. Yahya yasomera wano wati ni wati. Yahya yimide wati ni wati ni wati. Yahya akola mulimo gundi. Bade yahya ogenda okusoma nga abantu batazo okufuna. Nti oli min ahal. Bebasobola okujja ko elimu. Eyo bilimu nteekateeka endala enteeketeeke. Kakati reality yaffe ya wano eya Uganda si wadde yogerako. Yendiko. Yegamba nti tuli kyannamukaaka. Mane mtu weleze yo mwalimu. Kakati obudde obubuuza omwalimu gwe batusindikidde feno abamusindise tutege amaze bomuyisaamu kati feno tuzze kuyiga buyizi kyobola bekikulu ekiriwo era kyatusomesezza kyetulaga nti omwalimu gwe batusindikidde yatusomesezza bwati ne bwati ekikulu ekiriwo ndowooza katwayambeko abantu olwo program ngiteekateeka ne bakadde bange mikwano gyange abannadduka program gyetuteekateeka egamba ntwagala okutandika okutendeka omuwalimu so mutendekera wanoka newe lwe gwanga nga yahya tukusindise South Africa for example niyo genze kusoma buwalimu engeri gy'omanejinga mu muzikiti engeri gy'otambuzaamu ensonga zonna ebyo byonna bijja tuyambako nti olwaleero tulina ekizibu baimaamu baffe ebyo benyininyini nga imaamu musajja yajja ku kyalo nga nejiyava situwamanyayo n'ekyamujjaji yava situkimanyi nene tumusanga nga yatusingako tumugamba tusaze kati obulema bukyali bungi bw'otasobola kugirawo lunaku lutya lunaku lumu nti ye imaamu naye yennyininyini agenda okujja nga atazza amusingako ng'amutya n'omutya ani ati ani imaamu atya azze okusaaza ewuwe gwe basindisi kibate namugambako ntyo kamuleke ne bw'aba akoleddeyo ensobi ye imaamu oluusi gy'amanyi ng'alaba nti eyo nsobi naye kyetwagalamu olwaleero mwe abantu abatambuza abantu abo nammwe bamusitamiu olwaleero manya w'ogenda okutuula okusoma nze mbadde mu haramu e Makka e Madina nga haraka mweziri nyingi ezayirimu naye ng'omanyi sheekewo ne gy'ogenda okusoma nekyogenda omusomako naye omusajja ava mu kyalowa newaffe Uganda agali Kampala nga yaleese matookege n'agenda mu masijidi mma n'agamba kampu mulemu wano jiwa mwili tira seka na alioka amu nyonyola na amari zanga mgamati yoyogi yono kutasa mungu ok ame himu tukene kutaklidi yokusatu ataklidi mteko ugokusatu ugutakirizi wa ataklidi kwekwe siba kudono mkuru huwa ataklidi baada dhuhuri walhujja wa qiyamu dalil ala shakhsi ala khilafi ma ala khilafi qawli mukallid kwe kwela anga ufunye ujulizi elano umanya no kumanya nchichino cha ufunye kwa ujulizi chao kana ni chova do yogira hawa ni chova do wesi wako wacho wakusula neno usigarango ulemede kucho wakusula kichivinyo echo kula lilako na chuku wake chufana nchia wasaja mabili baka ayana wajyo kila baka ayana ngoriaga mantieri mbuzi umalati na mungona naye yatuuka okubuuka ekinyonyi kyatuuka okubuuka oli n'agamba wadde kibuuse naye era mbuzi kyatu mu imtarat mbuzi wadde ng'ebuuse kati obujulizi obumaze okufuna teriyo mbuzi ebuuka n'osigala ng'olemedde ku ekyo naye sikyakulabirako ekyo kyekifaanagana bwe kityo ku nsonga eyo nti takalidi yali mazmum yo kwe kumanya nti obujulizi buzze ku nsonga gye wali okutte kyanze alhamdulillah nali nsazeewo tinze mu kusaala kasitanzija ne nningiza ku muntu
ngengweze zikweya sisara naye ngetukushobeza lugati omulimo gusigenda kulingiza oresho ngati nabi sallallahu alaihi wasallam tichakolwa ko kumulembe bwe kwa yimwe mbiraje tulimo okolezi ekyo gandi katugatuma lo kulingiza nabi asaze ngo yizirizitia bosika yango chiremedde ko gwe ngo mulimo gwa kulingiza atali kataklidu kwa waru ya gama yano maruko na imam bwa fanana يحمل حزمة حطب وفيه أفعى تلدغه وهو لا يدري اكفانا نيشومو انتو اويو اتوالا يدم نيغا تفد ديو كتنولي انسونغا يونا ايو لابو يوزي تماني واو ينفد دي افانا غنانغو مونتو اتشابين كوي چيرو ناتشابي رامون ومسوتا نيكومو بجرامو chategeza okuchawe nkuku nechiro nozi kunganya nosibe chinyo notamula na cho osobola okusibira mweri chamu nawa asoma ilimu oba nawa atwala ilimu ngoyola buyozi gundi ya gambie gundi ya gambie nze gundi ya gamba gundi wa gamba sidamu fetulibe jindi wetuga adechafe fetulibe jindi mchino wachogede bachogede asidamu wala chogede wache chitufu ofana kakini abdala na ayora omushota nikukubojira muti amakulu ajja kusanga mwebizibu bingi mujirimu eyengeri ngeyo okosezibwemu ekyo tuchetaga na kunyonyola nnyo nti bingi nyo bituvaddemu ne tusanga ebizibu bingi ne bikosa abantu na Imam Ahmad anagamba bwati agambye ati la tuqalliduni wala tuqallidu malikan wala thawri wala al-awza'i wa khudhu min haythu akhadhu وقال من قلة فقه الرجل أن يقلد دينه الرجل إمام أحمد أغامب لا تقلدون تمكسورة يعني ولا تقلد مالك نبي مالك تمرق بكسورة بكسوز ولا الثوري ودبيا الثوري أبو النبو والمبنى ولا الأوزاعي ودبيا أوزاع نيه وخذ من حيث أخذ مجزيكو كويت جريزة وبما أبي الجواب بوغيرا وقال ما أغامب min qillati fiqhi ar-rajul omuntu otumanyira nti ebyokumanya kwe kumamateeka bitono nnyo ayuqalida dinahu rajulan ar-rajula ayuqalida dinahu ar-rajula kwe kweranga ye dini ye ajikusulanga ajija ku muntu imam abu yusuf naagamba la yahillu li ahadin an yaqula maqalatina hatta ya'lam min ayna qulna yaga tekikirizibwa ku muntu yenna kwogera nga bigambo byetwogera kusomesa byetusomesa kuyigiriza byetuyigiriza kubirwanirira okujjako ng'amanyi tubijjawa ebigambo byabo wali manange bakama bange kubanga nze sibatuuka n'akamu bali baamaanyi nnyo Suyuti n'agamba bwati Imamu Jalaluddin Suyuti ما زال السلف والخلف يأمرون بالاجتهاد ويخشون عليهم وينهون عن التقليد ويذمونه ويكرهونه أرواي موكو في الدنيدة ونيسي قام السلف أبان تباتي أغاريني نسي كو تباتي كتوف أنتي من باتي أغارينا أوكي أغاد ما زال السلف والخلف أباتو كولي إمبيرا nabaje oluvanyi mwana batibale kanga yokubelanga batukubiriza okubela abantu abanyikira okusoma era batukubiriza nyo okubela abantu abanyikira okunonyereza okumanya era bakifaako nyo wayanhauna ani taqlid era batugana nyo kusula obukusuzi wayadhumunahu ne bakuvumirira nyo ebigambo ebyo byonna bw'ojja ng'obiraba bo bennyini era ky'obola ba imamu Shafi'i yagamba nti abandi nyizo bagamba ebigambo
nera musa nganga nga byengandye tukhalifu maqalahu nabi sallam mugene nili lya nabbi kineza kudda yowa bakola ki bwe basoma chono olwekyo bawali mbanani tufuwe nyo tutumule tulabe bawali mbanafu bwe bajja olwaleero tufuwe nyo tewali kitutawanya ffe nga bawalimu n'abawalimu kugamba nti osobola okugenda ku kituuti oyanukulireko mwalimu munno sooka ogenda omala okumanya we yajja omunoonyi omulabe sa ate gwe atali mwalimu ate gwe tosaanidde eddala kugenda kumwerijjako kubanga we yajja tomanyiiwo kakati mu bigambo ebisembyeyo ebyomwalimu abadde ani mpulidde mu jitihadi ebyafa byano bitambulidde nnyo ku jitihadi y'abantu mu kutambuza eddiini eno era mu jitihadi ezo tugenda muziri enkadde ez'abajongute bo batuuka ne kuddaala erigamba nti nno omuntu gwe tusindika ogenda okuba ng'asomesa twatteka okuba nga tumusibye ekitambaala kakati bakola ejitihadi ne basomesa abantu abo ne baga nti kuno kikyafuddeko nadda wano bwe tuzize mu mirembe gino egyaffe ne tutandika okusoma kakati ebino ebirala tubikutte mu jitihadi gye tukoze ku bawalimu kakati ekyo etaarifa eyo ndaba ntambudde n'oyo kubanga tukola nnyo ejitihadi noga nti omwalimu atusomesa kino kino tukikwata ati ejitihadi tekoma awalo juhudi n'ejitihadi ekituufu kagambe siri mu juhudi naye ndaba nga ali mu juhudi naye juhudi kitegeeza okussaamu amaani okussaamu amaani abalimu ate ekitaali kitegeeza kunyiikira kunoonyereza nakunyikira kutunulira bintu waliwo omuntu si buli muntu tiyakola ejitihadi kubanga akola ejitihadi awaayo obudde masala natula wansi nasoma nasoma nategeera nayawula obona budde obonabudde naye wa juhudi ayinza okubeera nga musiramu abwagala naga nti ngenda kusala eswala nyingi nyo nakola juhudi nasala eswala nakola kina almuhimu kyetwagalamu kino nti twagalamu ensonga enkulu abanafu abatuliriza abali eyo nti tuteekeddwa okumanya ebintu nti biva ku nabbi biva ku Allah subhanahu wataala omwalimu bwoba osanze munno nga alina kyasomesezza nga tonnakimanya toyimirira kukiramula wabula sala amagezi agagenda okukimanya okinyiikiriremu gweatali mwalimu ate toyimirira kuvuma nti olw'okuba mwalimu gundi yagamba ddayo weekubiriza obuzimu soke noona asembyeyo hijja Allah yajalika ku basiraamu n'olwekyo maama muleke owokubiri ow'ekyenjojo bakututte ekyekituufu kiri nti ntuukayo kubanga bwe mba ndi ku radio wano ati twali kinetagisa genda kutuula kyenjojo balina emizikiti yenakyeŋŋamba amiru waabwe yakusula katibagaye nti gwata kusula bakututte andi kati bino byensomesa olwo mmaze okusomesa ekyenjojo era bwe banantwala paulo ojja kuba ogiggadde bajja kuba tebakyasobola kusoma bajja kuba ogadde paalo n'olwekyo ate n'abebusiya bajja kwetaaga bwe bati n'olwekyo mwenna mubeere ku paalo mujja kukiwulira bulungi waliwo yabuuza ekibuuzo nti abatamanyi ekibadde kyetegeddemu abadde agamba nti olw'okuba teri muntu mulala asobola kugenda eri abalala temusobola kugendayo oli nga yakoze juhudi ye eri alabinga gwayoza omulimu oli gwakola ogwokusomesa abantu kati wali amuganye kusomesa naye tavumirira bwaba asomesa ebyo byamanyi byabakomako naye atavumirira mulala weebale nnyo oli yabuuza ekibuuzo nti alina kyamanyiwo tasobola kasomesa bantu abantu bano abatamanyi bannyonyonyi naye kyetwagambye twali tutegeeza omuntu addaawo n'avuluga abantu ku ebyo byamanyiiko oba byeyakusula awamu n'okubanga abaayo abikusula byamanyiiko ebyo ate nga waliwo abaana balina bye bamusinzako naye ngaalooza mu tebamanyi kitwate tutegeezaamu kagamba oyo ayiga eswala asobola okugenda n'asomesa eswala abantu abalala naye so sa ate kutaga nti agundi ate byagamba ebyo temuli makulu nedda tusome kwani ekibuuzo kibadde kikulu nyo ekyo nkyagadde nnyo naye twakyogedde bulungi nti naawe nyini toyinza kgenda bugenzi n'ogamba nti buli gw'osanga onoomusomako naddala ate wano uganda kati gyetujja mu maaso eyo nga bitwayongera ku akiida ezimu enkyamu ojja kusanga abantu basoma ne ku bantu abalina akiida enkyamu n'olwekyo okusoma gwe wennyini ddayo weetegereze kino ekibuuzo kyazze nnyo ngaoli abuuza tuyinza tutya okubuuza omusomesa tuyinza tebabuuza musomesa
niyo ino kumanya bachita ndoza mwurumi yetu profile ndoza tuchukolebe tuwa joku umanya abantu wa anu bayo nonika boyoga ulimirwe tarutege la nyoko yikana luwa mwurara chiche chine unisa mumanya profile ya abantu ve musoma kuu alas ndoza uchita gerekesi chile gerekesi ni yanziza agami diwe batu kuzabwe batu ya koza mwurumi njoga ni batu mfakti mwufungi kitawa ama ya kuzango sura wansi atebu akuwe kitanda lima kulemera wansi obatu ya gara kumanya kumanya katu wakani wetu wetu hawa kuza okumela ndiwe mkwaka tuku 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 jeyo atelabu ulemera yo obatu limurundi ok chada tekeza ndoza nti mwawa tende kaya gandhi wane mibatu mesuza mwikwate kumu nibafuata ninyayo ya we kati alabanga mwababa juru la mteke dechi la rangi mteke dechi alabanga mibatu kuzo kunyo mawa walimu alika chagama kati fedaka tumtegerereyo nkilo natu mjeyo nchiyomwe mtu wa mnyomo nchiyomwe mtu mjeyo chuhine chino tu mjeyo inshallah walo ya gami na wadi ndifeni ngo mtu yena ndoza hili mwete mweli mtu wabira ine chilo ozo che buliwe chita itawaro oza ntibachi vumi neto shuna goto defendi nga wala tusomesa busomesa hili mu noreche chachireke ya buzizo ulo mkaga nzi inga chivati chino nzi wetu wenda shisoma wene nchimatida nzi siru siiva okay. Kuna kweza sunda maya abaru siiva abu siiva wana gana nabu okay siiva wana gana nabu okay weza nti omuivu ya somera watu gamba be madina tebasoma awa gamba bengine yewa ilo kubawa minzani abantu kuma somera nienze manyi nti olio waya somera pakistani oba sudani oba rudawa kasabira nga soma usiramu abaya soma nowe madina buwente wa mutu wala kabe wa misiri insha Allah ta'ala ndoza mbufunzi ngeleza ako okwanu kule vuzo ya abantu wako okay. Terimu ata ulide chichi siche la bide wa ilabizu wawula nchilaji nga chingira mwe yuwe njanuku ok tuwe yanze gemuru nja mpuliza tukira kwa nga tukuma wuna kuruwa lero njaga na kusibula ba sila mwena mu Uganda nti mubereba kakamu mubereba uliviza uwa muno omukisa omutegere atena yomu nyo nyo libyorina akutegere tutambule burungi abatali ba sila mwena mba kora mu Uganda mshiramu ke tutambuze songe neverenga nungi ntumira bachara vange na avana vange ni mikwano jange mwena abanja gala so na watanja gala kutumira kubanga urufanyi mwja kunja gala assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.